omuntu omujjana osobola kumutegeera bithinail hasan nga bamuwaana bamwogerako ebitende ebirungi oseeka waffe abadde atusaaza abadde asomesa abaana adde ayita ku muntu nanewaba nekizibu asobola okikumalira newaba talina sente asobola okuba ebitende ebirungi nga bye bamwogeddeko wathanau sayi ate era osobola omumanya omuntu womuliro bithinai sayi nga bamutenda na bitendo bibi gundi atojobeza abantu wekalekale yebo balifa yebo banange baliko nga bye bakutenda nabyo yani atalina musabusasizi bonna bikibiki ebitende ebibi n'amaziga g'abantu gebakaaba olwokubatulugunya n'okubayisa obubi nga bye bakutenda nabyo obeera wamuliro baka sasalama n'agamba antum shuhada allah bwe muli bajulizi ba allah badukum ala badi wakatiiwo nange oba mujulizi eitha nyingira jjana oba nyingira muliro bwe mugenda muziike sobola okugenda mukuziikanga wallahi okubawa watuuse omusiraamu oba omuddu baka sasalama yatugaana okuvuma abafu naye okuvumibwako ng'ovudde kuditaminingibwa kutya obadde weeyisa kuno ku nsi oba oyagala bakuyise bulungi bakwogereko birungi bikolerere leero bajja bikwogerako era onookola ebibi newe balijjayo tiya gaasi newe balikuba emiggo newe baligamba nti buli apostinze ekibi ku murushidi tugenda kumusiba wallahi era bajja sigala nga babikwogerako أقول ما تسمعون أقول قولي هذا واستغفر الله لكم وسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه الغفور الرحيم وهو البر الكريم فتوبوا إلى الله فمن تاب فمن لا تاب